Amanyago. Mama Shani. Bobera gwenga bawa ina bakazi babidi. Asula ena asula koneri. Najja ewuwo. Nga awulira ayagala. Mama Shani nengo oli mulwadde. Omugoba! Obo yinza mukulira ki mukaseera. Ani mulwadde bulwadde ki? Buli obulwadde bafuwa bakyala obumanyi. Ani muggulu. Ng'oli muggulu. Omwami oyo. Omuntu ekimuguzisa entamu ebbiri ewaka. Kiba muwonya situla njala. Yati eri yazzeemu ekituli tetujja kulya. Y'ensonga emuguzisa entamu zitya? Bbiri. Bwe mba ani mulwadde kugamba taata gundi. Bw'oba oyagala wetekoona. Nanti mama Shani ebintu bino ebyobufumo nawe bimanyi si byangu. Bitya? Asobola okuba ng'eri abaddeyo ennyo. Naye n'atuka ng'eri akooyeeyo. Ng'ayagala kujjawa mama Shani omukolera ki? Mu budde bw'oba ojjiddemu ku ssaawa eyo. Era naawe embeera ogiraba. Sisobola kwegatta naawe. Nfuna obulwadde kuba taata ozze oyagala. Ate mu budde bw'ojjiddemu eri okooyeeyo. Ojja olebeza empale munnange oyagala. Ekitegeeza mama Shani omugoba. Era mugambirawo taata. Bado sobola kunguminkiriza nze nve mu nsonga zange. Mpone tulyoke tulya ku bintu ka mukulu. Awo oli waddembe munnaayi okwetetenkanya kubeera wali wetetenkanya dda. Lwaki ku olwo lw'ozze tosobola kunguminkiriza ate nga mbadde nga mulamu ng'oli eri wetetenkanya. Kati linda mpone genda wetetenkanyize ddala mpaka lwe nnaava mu nsonga. Tulina magezi mala goyinza musalira. Sigayina. Bintu bino nga bizibu nga byakutimbye bimanyi. Mukwano weba byamutimbye. Nga nasobola kunguminkiriza nve mu nsonga. Kubeera nja mmala okikola nga ndi mu nsonga mugambe nalwadde enseke zinnuma. Ngambe gw'amanyi anti ayinayo eri amusanyusa naaki.